Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Amanya Mutyaba Abubakar actually. Eryalo bateryo eriryawo naye nga nze Abubakar Mutyaba katanyoleka nga bulijjo. Olunyirwamu oluzinno tulutambuza era tujja kugenda mu maaso n'okwetegeka then tuleke tumanye tugenda kutambuza tya legacy. Omulamo gw'ekintu kino tuzimba legacy y'olunyiriri lwa Muruzi family ya Bakatanyoleka. Buli omu ali mu lunyiriri lwa Muruzi kibadde kikkakatako okubeera nti n'okozesa erinnya Katanyoleka ku lw'elegacy gye twagala okuzimba. Kale ekyo kibajjukiza naye nga kimanyi mwenna abali mu lunyiriri lwa Muruzi mukimanyi. Tuli basajja ba Lugave. Bw'obanga gwe obadde ozze n'olaba omusomo guno abantu abagulimu baagukola ba Lugave ab'olunyiriri lwa Muruzi. Kati bannange tuddeyo ku mulamwa. Luli omulundi guli twakoma nga tugamba nti nno katujjukizeemuko katono. Twasooka netusoma ku kigambo, twasooka ne mumanya ani ayogera nammwe, ne twogera ku kigambo legacy. Mu kwogera ku kigambo legacy ne tugamba nti nno twagala tuzimbe headquarters zaffe we tusibuka. Headquarters nga za kizimbe si kayumba. Era ekizimbe ekyo nga buli omu ajja agamba wow, kuliko family museum, kuliko guest wing, kuliko entertainment wing, kuliko catering wing, n'ebirala. Kuba ettaka tuliyina tetugenda digula. Kyekirungi kye tulina, gwe mukisa gwe tulina. Kakati ne tuvaawo ku kya legacy nga bwe nkirambuluddemu kakatono ne twogera ku kigambo love. Tosobola gaggawala nga tolina mukwano. Ekyo nkyemphasizinga bw'oba oyagala gezesa. Gwe abadde ayagala tunulira success gy'oyiseemu, gwe abadde tayagala tunula mu myaka 10 egiyise okoze eki? Otuuseewa. Kale bwe tuba nga tulina system gy'oyize wadde ng'eriko lulinyiri lwa Muruzi, osobola ogikozesa gwe ng'omuntu. Kuba ebintu byetwogera bino si bikola just mu kikaaba mu ttiimu nene. Tandiko byeteekamu nga gwe ng'omuntu ojja kulaba nga byanjawulo nnyo otandise okufuuka ow'enjawulo. Kakati twagamba tugenda kwogera ku understanding. Ebigambo bino biringa ebitono naye bikulu nnyo. Kubanga mujjukire nze nabagamba Mukama Katonda musaba ebintu bisatu: wisdom, understanding and connection. Connection tujja gituukako. Eyo nja babulira bwe kitambula ekintu ekyo connectinga. Naye saawa eno tuli ku understanding. Lwaki ekintu ekyo kikulu? Bw'obanga olina knowledge, actually abantu abasinga banoonya knowledge. Era osanga amasomero gataddeko knowledge is power. What about understanding? Gw'oliwe buzzaako nti lwaki abasawo tebasobola kusomesa ng'ate omusomesa yasomesa omusawo naye tasobola kujjanjaba omusomesa? Olwo kyebuuzizzaako lwaki tasobola kumusomesa omusawo? Olwakimanyi omusomesa tasobola kujjanjaba nnyo. Omusomesa abeera ne knowledge ku mubiri gw'omuntu. Omusomesa aba ne knowledge ku mubiri gw'omuntu naye taba na understanding. Omusawo bw'agenda n'asomesebwa akola research n'ayongera n'akenkuka ne yeetegereza nnyo ne yejjukanya n'afuna understanding. Kati mu kufuna understanding amaliriza asinga omusomesa yamusomesa okujjanjaba. Understanding kintu kikulu nnyo. Era ensobi eno ekolebwa ne mu ssomero. Abasomesa bagoberera nnyo omwana akwata bye bamugambye, naye tebagoberera nnyo omwana anoonyereza natta obudde n'anoonyereza n'atakwatirawo. Ebibuuzo bigenda okujja ng'eyakwata kyeyarivayizinze n'akirivayizinga mangu ye ayise. Kati oli bamaliza bagamba musiru kuba ye teyayita. Kankuwa example. Tukyayiga lwaki understanding kintu kikulu. Kankuwa example. Omusomesa ajja n'agamba nti 2 gattako 2 ziba 4. Katugeze mukiibi wali mugezi nnyo
n'akikwata birigatako 2 ziba 4 ku maaso g'omusomesa kuba nabagambye teri mugezi teri musiru ffenna tutegeera mu biti byaffe kati wakikwata ye n'agenda bibuuzo ne bigira kakati ono Lukabwe n'agamba nti naye bbiri kyeki kati ye akyakonfusingiddwa ayagala kutegeera bbiri kyeki Lukabwe ng'addayo ng'atandika okunoonyereza ku 2 mukibi ye yayise yakitegedde mangu era ali kukiddako Lukabwe akyesibye ku kiri kuba ayagala kitegeera kati mukuddayo mu kunoonyereza ennyo Lukabwe agenda okulanga mu 2 mulimu emu n'emu endala kakati mu kutegeera nti 2 mulimu emu n'emu endala kati mukwagala okufuna 4 kwawagaye 2 gatako 2 ziba 4 anoonyeemu esooka n'anoonyeemu ey'okubiri n'anoonyeemu eddako olaba bwazuula 3 oli atanoonyereza 3 tagimanyi katonda atandise omuyisa gwe muyita omusiru atayita kakati bw'amalirizaawo ng'anoonyeemu endala ng'aweze 4 kati ye olwokuba akitegeera atandise nokifuna atandise nokinoonyerezako n'akifuna kati ye atandise okufuna ye akirina mu ngalo kuba yagenze n'anoonya obuti buli n'awezeemu 2 n'afuna ne 3 ono gy'atamanyi n'afuna ne 4 oli ali ku 2 gatako 2 ziba 4 kati oli olumaliriza ng'asigala mu kibiina nga ye atandika okunoonya 4 ng'azinoonya 2 ng'agenda afuna ne 5 afuna ne 6 kubanga amanyi fomula bw'ofuna emu ng'ofuna emu endala ng'ofuna 2 bw'ofuna emu ng'ofuna emu endala ng'ofuna 4 bw'ofuna emu awo alinawo 5 abikwankuseemu kakati ensi etuuka mu maaso eyo ng'esaba Mukiibi ne Lukabwe ng'ebasaba 4 jjukira Lukabwe ye yazze anoonyereza amanyi okufuna 4 amangu ddala ajabuze eti ng'agatta ng'afuna Mukiibi akyanoonya 2 kubanga ye teyafuna understanding ya kuba nti mu 2 mulimu emu ng'afuna 2 aginoonya 2 tagiraba anoonya 2 tagiraba kakati bebimubuzaabuza kuba tasobola kufuna 4 nga tafunye 2 manya nga tafunye emu olina ofuna emu ofune 2 ofune ne 3 oli gye yazuula ofune ne 4 olwo otandika ensi olutandika ojjanukula oluvannyuma nga Lukabwe manya Mukiibi ng'agendewa Lukabwe kuba ye azikuŋŋaanyiza nnyingi nnyo wedda ajja azikuŋŋaanya kuba fomula yagimanyi kati Mukiibi ng'agamba mu Lukabwe nti mu Lukabwe nsaba ku mulimu nina knowledge ya 2 ne 4 amanyi zitereeza tiyo yonna knowledge nti kale nga bwe manyi zikuŋŋaanya zintereeze Lukabwe ng'akuŋŋaanya Mukiibi ng'atereeza kati ffenna kati ku bombi kati ani akolera munne kakati eno yayitanga yakolera ki ono abitegeera kizeemu mu ssente ensi abasinze ogikyusa be bantu be bayita abasiru abataasoma nnyo be balina understanding oba we mukitegeera abantu abasomye ennyo baba na knowledge mwezo ga gundi mugagga naye bwemukompeyalinga n'abasajja abakyasinze obugagga abantu abakyasinze obugagga baba tebaasoma naye tekitegeeza nti basiru just abaali mu ssomero balowooza nti abantu abo basiru tebategeera kuba basigala mu kibiina naye abantu abo bamala ne babala na understanding of how things work abantu abo tebatya kubanga ne waafiirwa amanyi bwe kikola addamu n'akola ki gwe gambe yasoma ennyo nti teekayo ssente zo tukole kino ajaga nti zijja kufa oli aga nti kangezese ndabe nkimanyi zijja kukola ki zijja kugira bezinaganda amanyi ekyokukola ng'addamu ng'akola mugenda okumaliriza ng'oli akusinga ye example emu etandikidde ku understanding example endala abantu banyiivu nnyo
abantu bangi nnyo banyiivu nnyo kubanga tebalina understanding y'ebigambo ebimu bye tukozesa. Ogenda n'ojja katugeze oli n'omugaa nti hopeless, you are hopeless. Naga nti gundi muzibu nnyo, n'avuma naga nti ndi hopeless kubanga tewali understanding. Oli naga nti my friend, you are stupid, you can't do this. Tuli mu luzungu olwo watera okubeera obuzibu, tukozesa ebigambo tetubitegeera. Kati ng'omugamba stupid ng'anyiiga jjukira waliwo ebigambo ebiwerekedde stupid oyo weebiri kwano netaza kujja buzinaga stupid. Wateeka okubaawo ekibaddewo niyo olwokubanga tolina understanding ekintu tokiwadde budde kukitegeera omaliriza onyiizi. Kambawo example ku kintu ekyo nga nkiyingiramu. Omusajja ayinza okujja n'agamba gundi tosobola kukola bodi nebodi. Are you stupid or you are stupid? Sookodde wansi weebuuze ekigambo stupid kitegeeza ki? Bw'omala okutegeera ekigambo stupid kitegeeza, kitegeeza omuntu eyandibadde amanyi ekintu n'atakikola nga bwe kirina kukolebwa. Abatamanyi oyo taba stupid kuba ekintu ekyo abadde takimanyi. Naye ekintu ng'obadde okimanyi naye n'okikola mu bukyamu. Okugeza nti bw'okwata engatto n'oziteeka ku mmeeza nga ziriko ebisooto, ekyo obadde okimanyi nti engatto tegenda ku mmeeza ng'erina ebisooto, then obeera stupid. Kakati bw'omala okitegeera nti ekigambo omuntu yandibadde alina nga asuubira okuba ng'amanyi ekintu n'atakikola mu bulambulukufu bwakyo, kye kitegeeza stupid. Kakati nze nkoze eki? Katambe okompita stupid. Nti nkutte engatto ezirina ebitaka n'eziteeka ku mmeeza. Nti nnyingidde mu ssuuka n'engatto eziddugala. Nti nkutte essowaani n'engireka mu toyireeti. Kakati ekigambo ekyo ky'oba okoze bw'obanga ddala kati otegedde lwaki bakwise stupid nga ky'okoze wandibadde okimanyi n'otakimanya, osobola okunyiiga bw'obanga ddala oli fair. Osobola okunyiiga ng'olina laavu oga nti mutuufu mbadde stupid nga kyenkoze si kya buntu, ku lw'okubanga ofunye understanding y'ekigambo. Naye oba towaddeeyo kufuna understanding, okunyiiga wekutandikira awo. Bakugambye ekigambo nti gundi mubbi nnyo. Gundi mubbi nnyo, yes, naye soko mbulire yabbaani era baali bakola ki? Era mu kumubba ono yayogera ki n'ono yayogera ki mu ndagaano yaabwe? Bayite bombi. Tegeera bulungi ensonga nga tonakola judgment. Ojja kumaliriza mwana wattu omubbi ate nga ye mutuufu ku lw'okuba otegedde. Ne bannyinaffe bakyali waffe ne bakyawa bakazi baffe ne babakyawa, naye nga amukyayidde bwereere. Ono omukyala wa Sserunjogi alina okuprotectinga abaana ba Sserunjogi ne interests ze. Yes, alina okuwa ekitiibwa nga mwannyinaffe, alina okuwa ekitiibwa nga muganda wange, naye ate alina okutegeera nawe olina omutegeera, alina okutegeera nawe olina omutegeera. Katugeze oze okukyala ewa Sserunjogi, omukyala n'akubuuza munaye kisanze okulaba, naye mulamu ogenda ddi? Ogenda kunyiiga. Mulamu ogenda ddi? Ogenda kunyiiga. Naye ng'ekikunyiiziza tekiriiwo, yakubuuzizza mulamu ogenda ddi? G'omanyi kyoba ku lwokusatu
ozze ku Mande ku Lwokusatu bagenda bweru kati gwe oyagala kubeera paka Lwakutaano. Kati bw'otanyiiga n'otegeera nti ambuuzizza amanyi lwe naagenda osanga anteekereteekere kati gwonyiize tebanjagala ngenda leero okyusiza ne purogulaamu nmuzeeyo oba okitegedde oli akugenda nti mulamu ki ekikuleese leero maama nnyago sha olutuuka ssebo ne bakubuuza ekikuleese biki kati oyinza okubeera ng'ozze olina ekikuleese oluusi gundi oluusi olina ekizibu ewaka waliyo omwana omulwadde oyagala emitwalo 2 serunjo gyagiyina naye bw'otuuka akyokubuuza ekikuleese olwabaga nti mukulu wange oba muto wange tuba tugendako ku dduuka katono naye katukusange abakuwa ekyokulya tujja bagenzi emitwalo 2 bagiguzeemu ekintu ekibadde kiteetaagisa kuba basuze ne pulaani eyo naye nga ate basobola ogikansolinga olw'okuba batyo okubuuza n'ojja kunyiiga gwe bagenzi oludda munnange nno munnange ekindeese olwo weerowoozezza munnange nekindeese nabadde ninaye njagalayo emitwalo 2 muwala wammwe munnange mulwadde serunjo gisinga wayogedde nga tetunnagenda naye ate wali gwe tonnatuusa ate nabo tebakubuuzizza kawulaba embeera ne misunderstanding yawo abandi kuyambe ne batakuyamba kulwokuba osobola okunyiiga nga bugenda ekyo ekikuleese oli wakubuuza nti kyekikuleese tyaba takugoba asobola okuga nti serunjo kitoddanga wano naye gwe oyingidde mu bwongo bwe otandise omulowooleza ofunye ansenfu so tomutegedde. That is understanding. Abantu abasinga banyiivu nnyo mu famire yaffe, bantu bangi banyiivu nnyo, bantu bangi tebeebuuza, bantu bangi bajolera okwagala nti noga nti ndimusanganiza n'omutomera emmotoka. Because there is misunderstanding. Kati temusobola kolagana nga tewali understanding. Tosobola gaggawala nga toyina understanding. Okitegedde ne bw'ogamba oyagala kugenda kuvuga mmotoka, tulinamu abantu abavuga emmotoka mu famire. Era emmotoka yo bw'ogitegeera, bw'oba ovuga oba ogivuga ogiwulira neeyogera naawe, kati gweoba tolina understanding ekutta. Entandikwa kwewagala bwe tolina understanding togimanyi, togiwadde budde gitegeera. Nekizibu nnyo emmotoka okufaako, nze tebansikangako ku kkubo. Nakavuga emmotoka okuva mu 1998 mu period eyo nakamala emyezi 8 gyokka nga sina mmotoka. Wano e Uganda nagyesonyiwa naye nga njirine South Africa, which means weeri era ekolera mu principles zange ezo tebatusikangako. Lwaki? Nti emmotoka ogiwulira era naye bekufuddeko oba okimanyi nti yanfuddeko olw'ensonga bweti ne bweti. Nze sibangako nga nze nvuga emmotoka, nze mutyaba katanyoleka neefa nemba nga balina ogisika mubanga lyonna lyemmaze twamba njiwuliriza mangitegeera. Mukitegedde bannange, kizibu nnyo okukola losi kuba oyogera n'oyogera nebagamba oyogera nnyo kumbe mu kwogera ennyo okwo you are trying to get an understanding of what you are going to do. Kyova olaba nti buli n'oyogera n'abantu abatuufu bakulungamya. Kati understanding kintu kikulu nnyo, era bw'ofuna understanding otandika okubeera nti ebintu biraba mu reality otya. Nina mutabani wange bamuyita Fred Mutibi Katanyoleka, esoma bulungi senior 6 ogenda ku university, naye ne mubuzo wange oyagala kugenda kukola ki? Tanjagala kusoma bwa lawyer. Nemugamba oyagala kusoma bwa lawyer? Obwa lawyer wabunoonyerezaako n'obutegeera bafuna batya ssente naki era ozinza zifuna mu bbanga ki? Nangamba nti
ne mugamba kakati ogenda kusoma byotategeera lwaki ebbanga lino lyonna tozze nga weetereeza nga bw'onoonyereza ku bwalooya. Ne mu bbanga eryo nze naye nabayingiza ddamu sisitimu gye ndimu eya properties eya engineering something like that. Kakati ne mugamba nti olaba kiyinza okwetagisa emyaka 3 okufuna sente mu law okuva ku 6 awooli. Nagamba taata naawe leka kuba omulalu, myaka 3 mingi nnyo, omuntu asoma ebitabo byobadde ki? Ne mugamba nti nedda ssebo, ogenda kusooka ogende mu university osome emyaka 5 omale ogende okola intern, oveeyo ogenda kunoonya emirimu emyaka emirala nga5. Bw'omala okunoonya emirimu egyo emyaka 5 ofunye faamu tebakumanyi kuba toli muntu waabwe, otandise okwewuba ne fayiro, gotwala fayiro mu office guli awo kola nga tawunikira gundi office clerk. Omaliriza balyoke batandike okuwaayo obusangosango butonotono oba okitegedde. Kati mu end of the day kigenda kutwala emyaka nga 3 okuga nti ofunyemu ku ssente ziga nti oyimiridde. Kakati ne mugamba nti naye ebintu bino byembadde nzija nkuteekamu ebya engineering mpolampola nze mbitegeera bulungi. Genda wali osomeyo koosi ya myaka 2 nakawa, bw'onoogimala ojja kufuna certificate. Mu myaka 2 ojja kutandika okuyingiza kasente. Kakati oyongereyo omwaka omulala gumu ng'osoma advanced. Kati awo oba otuuse ku gundi, bw'osoma advanced oba otuuse ku ddaala eryo okubeera nti osobola okubeera town engineer. Kakati bw'ovaawo ogende oba oyagala kweyongerayo osomesebwa engineering. Nejjukirawo n'onookola ofuna kulwokuba kyokola okitegeera. Nakyogerako ne ku musomo guli nti omwana waffe yali avudde mu mirimu gyaffe mbw'ayagala agenda kusoma birala, avudde mu byategeera. Kakati abikoledde emyaka 2 gyokka, kati ate naye asomesa kuba abadde abitegeera. Yagenda n'abyongerako bongezi mpapula naye nga kyasoma akitegeera. Noono yali ono akola engineering yagenda okugenda wali mu ssomero nga practicals azimanyi, ayagalayo theory. Kati understanding nebange banguyirizaako. Era wano ebintu ebimu ku hoteri yaffe yabizimba ng'amaze emyaka 2 nga tanasoma nagundi n'advanced, n'atukolera ebbaala ku hoteri yaffe yagizimba era birabika bulungi nnyo. Kakati kiki bayita understanding. Kyoyagala okukola kyonna kya understanding. Era natula wansi ne ŋŋamba ffe baani, tufaanana tutya, ewaffe obugagga bwaffe bukomawa, biki bye tuyina mu nsi. Kati olwe namala okufuna understanding ku famire yaffe ne ntandika okukola decisions ezintwala mu maaso. Bwe bansiba teri ayinza kunzigyayo, tetulina tuyinza kusaba mulimu, tetulina woki, buli kimu olina kubeera self made. Neneerwanako era okubeera nga nze nako wentuuse. Sinatuuka wala nnyo naye at least ko better than nothing. Kati bannange ugundi eyo tugenda gikomyawo understanding. Ndowooza mu example zenzizempa tufunye omulamu ekigambo kutegeera oba kukwenkuka. Mu Luganda kiyinza okunkalubizaamu kyobula nkyogera nnyo mu Luzungu understanding. Kati tujja tubigatagatta olwo tweteekateeka okusimbula bbaasi yaffe naye tusobola gisimbula ng'ebigambo bino byenzizemba nnyonnyola tebikoze eki, tebirambuluddwa bulungi. Bannange amannya nze Mutyaba Robert Katanyoleka. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.